Yes, hope everybody is nice, happy, kansubire muli bulungi. Okula boyo bamuita Dr. Jose Chameleone nga nawe kityo agenda mu maaso n'okuba nti afuna ebbaluwa ye okuba nti atikirwa wali ku Cavendish University ensambi oba kansanga wagenzi maaso n'okuba nti afuna degree esooka mu bya international diplomacy era nga gabadde masanyu merere mpola mpola. Now we have a lot of questions that we're going to come to you with our students that come up to time Jim alongside. Souvenirs. Asubi, tulaba Chameleone agenze mu maaso n'okuba nti obulya walutuukako. Kicho yinza okwogera ku Chameleone olunaku lwa leero. Chameleone? Yes. Oba osanga gye emyaka. Emyaka egyaki? Egy'okubanga yewu awummula ebintu bya music. Afune engeri line endala gy'akwata. You mean nti kino kimulaga nti obaoliawo endongo agikoye ayagala ku adventuringa mu bintu ebirala? Nadda sitegeeza nti endongo agikoye. Naye yeetaaga line ey'okubiri. Okusinga ku bya music. Oba osanga obanga ebyobufuzi. Ate ekyo naawe okimanyi. Okuyingira ebyobufuzi olina okubanga olina level gy'otuuseko. Mubiachi, okay. Mubia education. Omukuru wachitio. Atuse ku Cavendish red carpet baji muleke dewu omu. Ngabu omulaba. Abo naba abadeva tude. Nga superstar omulaba. Na sembayo. What does that mean? Engeri jalu yoru nakulwe. Nga yomu gole. Mubo sanga chivade cheta. Chisa nilo muleke la carpet yeka. Iii. Nga tinabala laba gole baba limu kukula duetinga. Anti recognition muganda wange ba obobwa ino kuwa mu space onga superstar wabera superstar wabera it is the same way of promoting the campus because we've seen like Victoria University yendo singa ba Victor Ruth na basigaddeo tula ba Cavendish University ya kwesa Dr. Jose Chameleone oba it's another way of promoting their campus oba sanga it may be another way of promoting their campus yes yeah. Okay. Tucha tambula ne Dr. Jose Chameleone betu gaya gaya mu kensonga mpola mpola mu natusonyi watuja tambula betu chyo mpola mpola. Chameleone so far betu wa ingide. Chameleone yegase kubayimbi okuli Bobi Wine kubanga Bobi Wine ya diploma ne wankubadenga Bobi Wine. Chichete tucha tukakunsoma ya Bobi Wine because tuwasembe kulaba nga genze ku Kaya I think nga genze masu nukumanti nga batu gamati agenda kusoma Ebyalo. Chichete atuka. Amulaba ke ya Canada nesimani chichatuka. Net chechintu acho chimubanja kuwa kati alaba banne baina level je batu se coach tegera ne yeta gokuba coach chalaga abantu so this is a win for Chameleone or techina chechimugatako does enzo kuba win ye kuba Bobi Wine taina cha yakoze chiche yalaze bantu enzo kuba win ye okay mweyo sekta okay coach tegera okay yeah. Of course, tuja kutunulida Jose Chameleone. Antibu yali yesimba kubarodi mea, omkuru ni agena mumaso, no kubanti oboli yao, alaga epi papla bebiasi niya sikisi. Langa miyake bili ya sublo kubanti avayo, na joining chubaita Cavendish University. Mpola mpola, bo yagena maso, no kubanti oboli yao, asoma, elanga embera, yagena mumaso, no kubanti oboli yao, ajitambuza bwati mpola mpola. Ne wankubadde bwato yagenda maso n'okubanti ajitambuza mpola mpola onakulwa leero Jose Chameleone bwabadde ayingira ku Cavendish University asobudde okubanti ayingira ne ttiimu ye nga bulaba ebyabaddongo ibeera ate bwatuusaawo mpola mpola akacyanka luno kabaddewo era nga security egenze maso n'okubanti etekinga abavubuka be n'okubanti bamujjako security endala ebaddewaawo mpola mpola guno nno omukutu video yetugenda okuba nti tugu creating omukutu wa big eye elanga Stuart G. Cast yabade ku kamera Stuart G. Cast abata mmanyi oba Stuart Kagolo ye PRO wa Jose Chameleone subi Chameleone newankubadenga Chameleone agenze maso n'okumanti a graduating omwaka guno banji bajja kutankana ensomaye anti abadde amobidongo concert ebadde muuba abadde mulwadde abadde wabiru wagwanga asomye di abadde kugundi ya mutabani we graduation ya mutabani we engeri zokusoma omanyizi engeri nyingi waliwo guni gye baleta ngosobola okusomera ku simu online online studies okay ngosobola okusomera ku simu no graduating okay okitege akastobira ne sente zo okay oba tomanya hizo kuwa yengeri ye mjaba dako zesa.
Okay, the same time Jose Chameleone bambi abadde chimanye mama wabadde cooperation yekenyine abadde cooperation muganda amankidwa nga frema yanja abadde cooperation so kino obolya omaka gubadde tugwatambulidde bulungi naye yogayoga asobodde okubanti atuka kumatikira gano ekula lya matikira eranga obolya musanyofu uddala kinonyo chikulaga how katonda bwakulamu ebintu byentine osobola okubeera wano ne wali nate katonda asobola kuyimisa mumbera endala mpola mpola Ailanga tu mbaomba nja kusaba chali wange osoke oweyo obugambo busembere Dr. Jose Chameleone. Jose Chameleone nzinganze ndi faniwe. Era mwagaliza kisinga ne kisinga kao. Okay. Jose Chameleone subi agambye anti faniwo eranga kwagaliza kisinga pick up ne software kumanti obikola kansubire pateno jage na bulunchi. Kunono kwe that bwaka bayimbi abenja olukule Spice Diana a graduate industrial art I think kulika abayimbi abenja ol Dr. Edaman yali agelegezeka ko kusoma bwa doctor ani chigana ompola mpole ndongo ne mulya wali wa abayimbi abalo kuli Bobi wine na abayimbi abalo abagende mba maro bona ba graduate so chikula ganti buli abayimbi be Uganda basi zo kumanti babangula abayimbi abasinga obunji me special ku myaka jaba Chameleone bagenda maso no kumanti oboli yao abachi usembera nga bada mu yofuzika tulinje tulabe chadde bampitanta bijizo mkutugwa igana mukamoli